Ekiri ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe, amagye abawanvu n'abampi bayiriddwa. Abasemayi buli musirikale gw'omanyi obyokwerinda ayiriddwa ku kisaawe Entebbe nga bagamba mbu baagala kukwata Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'anaabaakoma mu ggwanga Uganda. Kati kye bagezaako okukola mbu kwe kusuula enkessi okusalako obunyumero bwonna w'ayinza okubabulirako nga bannansi banaabazze okumunona ku kisaawe Entebbe. Bwe baagala bamuwambe ku bannayuganda bamubayiseeko bamudduse embiro mbiro bamutwale bamusibe nga bayikwasa emisango sango gye bamuguddeko egy'enjawulo era mbu waliwo kifayiro ekyakoleddwa. Kati nno bannayuganda bawanda muliro bagamba waabwe takwatibwako waabwe tayanjazibwako magalo era bakunze bagamba bagenda kubaka kadde kalamba n'okusoba ng'ennaku z'omwezi ttaano Kyagulanyi lw'akomawo mu ggwanga Uganda omwezi ogw'ekkumi ke kagenda okusalako kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Abaana be Wakiso bawera nkolokooto bagenda kusalako Entebbe. Abaana be Kampala balayidde okufaana obutanyagwa balina okunona omukulembeze waabwe ab'emikono bataddeko dda n'omukono nti balina okunayo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bamuyingize State House Kampala Parliament wambwe ne yubise wambwe era nga bagenda kubikola mu mirembe emiyitirivu okulaba nga beddiza obuyinza bw'ensi yaabwe. Akansooka enkwe bannayuganda kye bagamba ku ebyo ebiriwo era Okwaniriza Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu ko n'abasirikale abayitirivu abayiriddwa ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe mbu baagala kuwamba Kyagulanyi bw'anaabanga yaakatonya ku kisaawe Entebbe. Nze Commander Waiza tufunye information nti nno bano abasajja batadde abasajja abasemwayi ku kisaawe Entebbe omukulembeze w'eggwanga watuuka bamukwatirewo naye bannange twagala okubalabula temukola ensobi temukwala ensobi ne mukwata kabiriti ka Uganda akamuwe kati kubanga oyo ye pulezidenti w'eggwanga eyalondebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tufunye information nti nno mumulinze ku airport watuuka mumukwatirewo mwagala kumugulako misango mbono yakumamu abantu omuliro mbu yakumamu abantu omuliro naye temukole ensobi mukimanyi bulungi oyo pulezidenti takyakwatibwako era we mukwata ku Kyagulanyi muba mukutte kuffe. Nze Commander Waiza era njagala okukowola bannayuganda bonna tisenga bano bakola ensobi weti emu bweti ne bakwata ku pulezidenti waffe webati ne bamala bamukwatako obukwasa engalo zaabwe bagenda kumanya ki Uganda kyetegeeza anti omanyi batufuze ebbanga deni nnyo nga batugamba muno bannayuganda tuli batiitizi era namweyo mubiwulira nga namwe abalala babyogera mbu ffe tuli batiitizi twakyetuuma n'okyetuuma nekolole mugenda okumanya nti Uganda yali embwa mwe mugenda okumanya nti Uganda erimu ebimenke senga mukera ne mukola ensobi eki nemukwata ku pulezidenti w'eggwanga era njagala okwebaza bannayuganda mwenna abasembedde mwenna ababadde mugezaako communicatinga nange nemunkubira ku busimu nga muli mu Kampala abalala muli mu bitundu by'Entebbe abalala muli mu bitundu bya Wakiso mwebale nnyo omukulembeze w'eggwanga anytime from now tugenda kuba tubabuusa kubanga twetaaga abantu abagenda okumukima ku kisaawe Entebbe ate tetulina gwe tugenda kusaba lukusa kubanga oli ye pulezidenti yagaba olukusa ye pulezidenti w'eggwanga ffe tuli bajeno bajeno be era ffe tukola emirimu gye oli ye commander in chief teriyo mulala nnyo ani gwe alowooza muno balina omusaba olukusa wano kati gwe nange okolera ani okolera ani gwe tukusaba olukusa Museveni akolera ani yabba obuyinza bwa bannayuganda tekyaliyo n'ogu asobola kumusaba lukusa. Twagala okutegeeza bannayuganda obuyinza bulimu mmwe bantu era mmwe mwalonda pulezidenti ono era mmwe mulina okumuwa amaanyi era kyovula batugwa agamba nti kyenji nekiseera tugobe bano abasajja n'amaanyi abatwala obuyinza bwaffe n'emmundu kubanga mukimanyi bulungi amaanyi g'abantu gasinga amaanyi g'emmundu amaanyi. Nsaba bannayuganda mujje ku Entebbe airport tebabatiisatiisa ne bwe banaateekawo road block ezenkana wa tugenda kuziyitako kuba tugenda kuzimenyaamenya kuba tubasinga amaanyi. Bannayuganda mbabuulira mujjawo bino ebiboozi bye baatutuuma muno tuli batiitizi ffe tetuli batiitizi mujjukire bulungi olutalo lw'omukinaana lwalwandibwa baki si bannayuganda entalo zize zibeerawo mujjukire okuviira ddala ku bwassekabaka baani abaze balwana entalo wano mu ggwanga tutuli batiitizi yadde mulundi n'ogumu so njagala mutegeeze bannayuganda bonna nti tugenda ku airport twagala akakadde k'abantu n'okusoba
Newe mujobu kadabi, newe mujobu kadana bonobu waba na Uganda tu waniriza kwe ya poti. Kubanga oliye mkulembeze eyalonde wagwe tugendo okuchima. Era mwena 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 tewaba wasigala waka kuluna kuru kubanga okuchuse kwanga kuno kwe kugendo chuse chiviriti beje chigula. Okuchuse kwanga ino kwe kugendo okuja zili fast pharmacy ziba zimbie munanso norifalo. Okuchuse kwanga ino kwe kugendo okumala wobuli bwenguzi. Okuchuse kwanga ino mugenda kutani kwa kulabo msorogwa mwengaba na Uganda wegulaga. Okuchuse kwanga ino kugenda kustopingo kwe wole sente banka yensi yo nangate zikolizese wabantu batonu. Okuchuse kwanga ino kugenda kuchusa kugenda kumala wo tribalism mwalimu kwanga. Okuchuse kwanga kuno kugenda kumala wobuli chimu buli chimu buli chimu. Chemula banti bana Uganda fetu atukano na watu fetu manyi nti bana Uganda tuli bavu nenga te tuli bavu tuchimanyi bulungi nti Uganda je tuli mungaga mu muchimanyi lwache itiwa palo va Afrika dino lye kula lya Afrika gwe kula lya Afrika libera litanga lirimu abantu abavu mujukira bulungi eno Uganda yali ewola zi Saudi Arabia kumulembe gwa bamini dada mujukira bulungi eno Uganda yaholanga zibungereza ne ne banange musajja godi busenzi ya fenoda ne mukati Uganda eno yaola bungereza kiri kuliko amaja Uganda eno yali sanga ezo Saudi Arabia zi Dubai fetwa twali bakabi ne katu tunulira Dubai tuinakone tusoro ji compare just labu obusobulu wanobu neighbor bu Kenya so bana Uganda musituke mujje kwe ya poti tuchimo mukulembeze wegwanga atuwe ode semba yo kubanga polo yandifuwa wiso yaleka kibagambi polo yandifuwa wiso mubere wonga mulabe nchuka chukange jja mugwanga lyafu tubako wola mwena nkola abana be busoga nkola abana be mbalala nkola abana bo mwalua nkola abana be fort nkola abana be kasese nkola abana be bugiswe abana be mbali nkola abana be kasese nkola abana be busi ya kuboda abana be bwera abana mwena mwena bana Uganda mwena muje tuchime president ku Entebbe airport mubere alert ku page za fenga muzitunulia kubanga tugenda kubabu ulilanga ya kalinye nyonyi bwati agenda agenda okutuka nga fena tuliko airport kwate libwe tugenda sabalu kusa kwate lya inaweza tu walukusa uliye president wegwanga tambu za video etuke kwa abantu mubagambe singa bakwata kabiliti ka Uganda kama weka tiketulina bani kwata mu filiphase atifete tuli batitiz teba kole nsovi neba kuata mufili fezi. Uliye president ya londi wa abantu. Amanyiga abantu gegafu gegwanga limu. Sosi manyiga mundu. Ya man, tuba agara nyo. Mze ghetto commander. Ghetto commander wiser. Ndoza mulide. Nsonga zibagambye. Waliwo ebaluwa waliwo ifuruma nga biraga nti Kyagulanyi Center mulo bali Bobi Wine ino musango gw'okuwoza gw'okwanukula ku semaye kibuli mbu yayogera ebigambo ebikambwe bwe yali eruwero so n'olwekyo bateekateeka okumuwambira ku Kisawe Entebbe bamudduse bamubuzeewo bamusibe oba bamutwale magere kyonna kinaaba tujja kukiyinda tukirabe naye banayogana bo bagaba bali ready more than ready okwaniriza omukulembeze waabwe Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine nakuzomezi nga tano omwezi ogw'ekkumi agenda kuva South Africa ate ayolekere ekigwanga Uganda ku Kisawe Entebbe banayoganda bagamba nti bo buli nkimu kiwedde beteesetese era bagenda kumwaniriza mu mukwano ogukyasinze n'okwongera okulaga General Kaguta Museveni nti ate Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine oyo bannayuganda gwe balonda era gwe bakkiriza era mu Museveni tanko pulezidenti waabwe bagamba nti bagenda kutwala bagenda kukungaana abantu abasoba mu kakadde bonna bagende Entebbe ku Kisawe era nga balina okirongoosa okijja mu kasi Zambia yonna abasirikale abasindikiddwayo okumenya amateeka balina okubajjawo balina n'okulongoosa State House kubanga eri kumpyawo omukulembeze Kyagulanyi tayinza kutuka mu State House nasanga nga eddugala erimu ebitateekeddwa kubaamu olwekyo beetegese okulongoosa State House ate nno ne Parliament bagamba ne BBC yonna Uganda yonna bannayuganda beetegefu okulaba nti ate baginunula gya mikono gya General Kaguta Museveni bagiteeke mu mikono gyabwe bo bannayuganda berenga be bannannyini buyinza bannayuganda beesunga enkya n'eggulo nti wadde bayiye amagye wadde bataddewo zi road blocker bo tebibakwatako tebibalya kubanga road block ezo zigenda kubuukibwa bannayuganda bagenda kuzibuuka ate basobola okutuuka ku Kisawe Entebbe baanirize pulezidenti waabwe era batindige egendo naye okumuyingiriza State House nti bo bali ready
kibo betegefu nnyonyo bana Uganda okulaba nti kino kiba era nkijja kuba ebibogera mbusimana Uganda batitizi simanya bana Uganda ABCD nti ebibali mu lwali bali mu katemba bakigezeeko bugeza banaawulira ekinava mu mpale ebiraka. Kali bana Uganda bo betegefu okwaniriza pulezidenti waabwe Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bobi era na buli omu betegefu okulanga alaba Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bobi Wine president nga kuno mu gwanga Uganda olwate kantwali tuwa edemu oba yakwebaza bana Uganda oba yakukola ekyayi naye ngeddamu very soon ng'omukulembeze yakomawo mu gwanga Uganda era buli omu akitegeera era buli omu akigambe munne ne munne agambe munne ensonga enkulu ezigenda maaso mu Uganda. Ebyo nno ebyange mukama atunasabagira abankuumira tujja kuddamu tuwaye mweraba.